bale ko anamwe mbanyumiza akye kyantuseko onakulwaliro kamange nga tangamba tegekera baana baga nagijja bulungi nnyo mu friiza nagiteeka ebwere gwemu ice nga mpawo n'emirimu emirala kati nga nkola ki nga ngenda nkola egyo emirimu nga nkola nga ngimaliriza nga nkomawo tegeka ebbaga bwe njogera ku bbaga zifaanana bwe ziti kati nga ntegeka nzirira migaati migaati gifaananako bwe giti nga nteeka mu sandwich soka nteekamu mayonnaise ketchup mayonnaise afaanana bw'ati kati ne ketchup kati nga ntegeka sandwich nga ntwalira baana nga nange entegeka yange nga ndi abaana bali basatu kuliko omukulu ow'14 w'emyaka 14 kati nga tutandika kulya nga ndya nange eyange banjituuka wakati nga njukira nti sandwich baga bagisiikako maama nziruka ngende nkole ki ngamba abaana baga mbawadde embisi sanga baziridde bazimazeewo nga n'omukulu alidde omukulu yalidde ebi 2 kati nze saabanyeze nga nkomawo eyange enjituuse wakati nange ne ngamba oba eyange egi njizikeko naye nkoledde nange njimazeewo kumpi nenkola ki naye ne ngamba kandi oledde nalidde dda ne ngamba kati mukamange abakubeera ekimu ekyannyambye mukamange yabadde taliiwo mukamange tabaddeewo kati simanyi oba abaana bajja mugambe banaaba kitegedde simanyi byonna mbikwasiza mukama kizibu banantu nabo bakuwa nnyo emirimu banayo nange era enjala yabadde ennuma kuba okukitegeera nti ndi mukulya bbaga mbisi nga